Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tu bala musizanyo wanafe mwena abadu wa salamu TV mwude muno. Era tu bazo kutulaba ngabulijo. Ama nyaze habibu sema kuram program ya feno. Program ekwata gana kubiafayo. Evi ni mkuruani HTV weno. Nga studio tunimukadu wa Sheikh Abtahiyyu Kinobe. Okube iranga tu bitunulira evi yafayo ni mkuruani wa HTV wa. Nga bitu nyo nyola. No kutula ambika wa banafa waka. Allah subhanahu wa ta'ala yatuma na bichibi bakola aina fe wufo tuna bugo bela tya shey kwandiriza gusawoze kwa riba salam tv abanafa batulaba kaongezeka leo salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salam wa rahmatullah sheikh je walikum ni wale kuweleza alhamdulillah alhamdulillah kati mulamu agonyira ubadutandikide utubatandikira au atulaba mulungi amundi ogwaita jukira anti twatandika ebyafu twatunuya kusura tulkafi ngelimu ebyafa bisatu elimu neifananya bisatu ensongezo lwaliro zitugende kubiranga tongera ogazia sheikh omulamwa gutandise Allah atulage byaliwo aha banafe bakola tufuna obufo ngekigendererwa nti edini ene etambula etya obubaka bwayo butambula butya ekitundu kinene mu Qur'ani ebyafa ku bannabbi oba bannabbi abakulembera nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngekigendererwa okuyigiriza oba okujjukiza oba okugumya nabbi Muhammad kugamba twaga nti ekitundu bisinga kusangiwa mu kitundu kya Qur'ani kya Kirimakka nabbi ni wankubadde nga nabbi nga afuna obubaka naye muntu nabbi ni wankubadde nga afuna obubaka naye muntu afuna ebimwenyeza ebimunakuwaza kugamba Katonda yamuleera kyovola bali bamalibo twagamba nti abakulaishi bagamba nti kale nno senga batuleetedde malayika neetambula ng'ejjetu nnyonnyole ejjetu nnyonnyole nti gwe nabbi naye yoyina kanaona kuti ekyo kyali batabudde nnyo atali muntu munnaabwe atali muntu tayinza kunnyonnyola kugamba ebintu ogati ndaba munnaffe yalabye kubanga ye malayika tali ammere tayina mutawanya ebintu ebimukwatako nolwekyo ekyo kye kitegeeza nti nabbi aba muntu afaanana naffe enjawulo gy'alina nabbi kwe kubeera nga afuna obubaka okuva ewa Katonda kati ekyo kyekimwawula naye nga mu bintu bino ebirala nolwekyo mbadde ngamba nti afuna ebimunyiiza asanyuka kati bino ebyakulembera bannabbi okusoma mu Qur'ani bannabbi abakulembera n'abaaliwo mirembe gyabwe nibyabatuukako abeewaggula ku bannabbi n'ebyabatuukako biba biteekateeka ekisanja kino ekyaffe nti si kulwanga naffe tuyinza okufuna nabbi bwe biba kunyiiza kujeregerera kuvuma kutyoboola nabbi amanye nti ate ye Nuhu yafuna obuzibu tolaba emyaka 95 abakoola baganye n'abalala bwe batyo ate bwoba okyali ku Nuhu nojja ku Musa ne Firawuna nga ye Firawuna teyakoma gaana buganyi Musa wabula muga nti bwonoogezaako noga nti waliwo Katonda atalinze onondaba naye ate ye nabbi e Makka tanaba kufunayo ki abantu Firawuna gye bali Abujahali gyali Abutwali Abulahabi gyali Abujahali gyali naye nga tebaatuka kuddaala erya Firawuna ekyo kitegeeza nabbi afunamu ekyokuyiga nti Musa muganda wange ate ye kiyatuukako kyali kinene ate bwawulira nti jajjaffe nabbi Ibrahimu ye tebaakoma kutama kutami yaabe nibaga nti harikuhu mukumeko omuliro mwesasuze kulwa amasanamu gamugekwefaana ebiri byeyonye ye wadde baamukola ne bamusibira kabaikooti nti nolwekyo ebyo bimuzaamu amanyi bwamanya nti nabbi Ibrahimu ate ye bamwokya muliro nolwekyo nze nkyali yuddawa ebyange bukyali yaddeyaddeko kati ate Yunusu bwajja Saidina Yunusu nti bwe yadduka ku mission Katonda namboneza nakola ki nakumiza kyanyanja natula mu kyanyanja nekimukola kyamukola nteko okunywera muki situka ku kya Yunusu kyatuukako tekikutuuka ku kwega bigenda bikumaakuma nabbi akati ate bwetuva ku nabbi
bikuma kuma ekisanja ekisanja kubanga kino okutambula okutuusa lwa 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 Oba kanjigo o eyo ye sunnatullah fil ardi kugamba katonda bwatu byateka teka mission bwezi to bwatambula is a dawa amatu baje gamba imamu awasilama baba imamu baba walimu tugenda kusenguka tu kanziren ko wanongende yo bwana semuka nava mu buzibu buno ayinzo kugwa kutya yunusu chi mulindiri deranza walimu bangeri mu west buganda wa fe makota mba ngena mbagamba ati ekinyanja tijabamira omwalimu agenda na duka na amala duka mubwalimu na aganti abantu banonze tebansasula na yati ne ba na duka na agenda todde oyizo te yomuko oyizo todde yoku muulira wagenda kusubule mwanyi ne zifa zonna bwagenda kulunda ne bifa byonna olicho ayina kwe kuumira wanu ate bwe kuumira ku mission ebe yabitambula bwo desertinga mission ngambo byonna bifa nolicho oyina kutambula mpola mpola nga we 10 million nolicho teli mwalimu agama ntinze bagondi banfumye kambi vemu batede bintu bya musanyu sana kumugamba kyeche nyanja kijja kumira nolicho bino bisinga kusangibwa nga butugambye mu Qur'ani eyakira emakka olwechi genda kyo kunyweza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam no kunyweza abagoberezi be atenga kitambula kigenda a kugamba ikisanje kwa gamanti ebyala ebisanje ebyala byaina ekomo aha byaina enkizo enti olibo yajanga nga yatambuze ikisanje kye okusoka buli nabbi ate ko kubera ne ekyamagero kyajjana kyo ekiwagira obwa nabbi bwe ate ko kubera ne ekiwagira abantu bali nga kyawukana n'ebya bulijjo kiryo abantu bali ko baba basinzira bagambe nti baba hakasenti ono nabbi naye bonna bannabbi abakulembera ebyamagero byabwe n'obuwagizi bwabwe hano byabawa bobe balina ngo bukola bannabbi bannabbi ne yajana ekyamagero kye ya ino kikola era we ya firanga oba ya mali yanko misho mukikomye okyakoma kakati Musa omuggo teriyo ne Haruna tiyagukwatako gwaligwa Musa kuba Haruna yamusabira okumugattako kuvunanyizibwa yanyweze ensonga ne Haruna naye kumuggo taliko gwa Musa ika gwa Musa ne nabarara ne Nuhu bwati eliatu yali baje eliatu iyo kugamba bonawe bakomanga ndya ebyamagero byabwe Isa ya kuku kenyo oba ya ina echa magero cho kufumula. No kuonya. Yeye ka. Yechiko langa. Oruafa. Neeka kati. Oroku machi nekisangi echa fecho wa echa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chechi genda. Chechi genda hukarao. Oku wangalila kuhunsi. Nurecho. Oku. Siga langa chigenda chitambula. Chigenda chitambula. Aba walimu. Bagenda. Basikigera. Basikira bannaabwe bakitwaliza n'olwekyo bino kitwala ekitundu ebyafa ku bannabbi oba bannabbi abaasookawo kitwala ekitundu kiwanvu ku Qur'ani kitwala ekitundu kiwanvu ku Qur'ani ate kirimu ekintu ekirala nti akati nga ku byafa ku nabbi Musa alayhi salaam ku byafa ku nabbi Musa ye aina enjawulo kubano bannabbi abalala nti ye nabbi Musa olw'okuba nga bwe nagamba nti nabbi bw'asenka okuva e Makka adde Madina okugenda e Madina e Madina waliyo ebibinja by'abayudaaya ekibinja ky'abayudaaya abakhaziragi baali mu alliance Baino mukago ne na Abayudaaya ba Khaziraji
baina babanu naziri babanu kainuka echimu kuibinja baba yudaya chia ino mkago na banu abawarabu amemirundi yebili al ausu wal khazraji na ya al khazraji kumashia zikira aba khazraji banu mwako kwe kumino gumu mwakufa kusenka kwa nabi nga yaka amaze mwako kwe kumino gumu aba ya kamali ndo zimiyaka nga tanda ba kusengu kanati lo kusengu ka bajja ne emaka mahija mahija na wene mnagama ntija yaliyesigaddeo naye nga tayina makulu teri kumulamua naye nga weri bajja ne balambula kati nabbi ababuza nabbi tabera munadini abera muzikiti nasaza busaza bantu nadda wakane yebaka akole ebintu byonna obulamu bwonna aba abulaba kati nabbi makona aganya okuterera obulungi nga besi ya dawa agabage mugende ka bisinia mulabo waliyo batwa waliyo kabakata atali siwa mtawana siwa mtawana basaba ne bagenda yoku gama nabbi ala aba akola shi araba alamulembere nga betambula naba sikaba nabbi bate kwa kubera we bakyo teyezingira bitambala na juba na furao na kati seka huyo tu omwalimu akakarukana asobola okulima asobola okusubula naye nga mission kye chukuru atenga juwa haki yayo mission yene yobwalimu kati nabbi agenda robinga asanga abakhaziraji abakhaziraji emakka abuza be mwebani kubanga besene emakka yali ekalubyemu ekalubidde ddala bano bamukozeko baikoti nti Muhammad okuva kubina ebigambo temugula gyali ate tembatunza temuba wasamu ate tembafumbiza akasala kukali kazibu nnyo kakati ona agenda buli kachansi konna akakozesa olukusasanya nokuma kuma ekigambo kya Katonda abakazi ababuza mwebani nti ffe abakazi raji nti abalina omukago n'abayudaaya nti ye nekabanange ndi nabbi abeyanjulira ndi nabbi nze nabbi ow'enkomerero nze kino nze kino bwe baddayo ne baga nti owange omusajja ono ye nabbi abayudaaya gwe batulaganyisa bulijjo abayudaaya babagambanga nti mmwe abawarabbawano nabbi ow'enkomerero bw'anaamala najja mulitulaba bayinanga obukubagano n'entalo kakati bano babewanirako nti Katonda ajja kutuma bo olwokuba bayina ekitabo ndakugamba nti abakurayishi batuma tugende tubuze ku beeri abalina ekitabo batubuulire ono nabbi nolwekyo ekyo jjukira nti era babuze ekibuuzo kyabatabulukafi kakati nabbi ababuuza abakaziragi bana abaze makka nti mwe mwina omukago n'abayudaaya nti ye bwe bamala n'amala obeeyanjulira bano baddoni baka nti omusajja yoyo abayudaaya gwe batulaganyisa omusajja oyo wamazima yoyo abayudaaya gwe babadde batulaganyisa nti bwanajja tugenda omulaba omulaba alobinga abo ne baddayo omwaka ogwa awo teyakola nabo ndagaano omwaka ogwaddako ogw'ekkumi n'ebiri asalira ddala amagezi bano bamugamba nti tujja kukulanga mu bantu baffe ne baddayo kwegamba nti okusenguka kwa nabbi kwali kuteeketeekenolwekyo buli akumaakuma ensonga z'obusiraamu tulina okutambulira munnankani efaanana bwekyo tetuddawo netutuula butuuzi ntinebyekola byokka anti enkola ero Sheikh eyedda eyokugamba nti waliwo batugamba ebyettaka ettaka lya muntu erigabanwa byonna byona tubeera nga baseeka mubijjeemu abantu nti alhamdulillah byabali kakati ebyobufuzi ebitambula ennaku zino mwemuluwa ensi etambula egenda mu maaso mwemuli ludda mwemuli mizikiti musalabusaazi no ensi kugamba bwetyo bwetambula abasika bannabbi
tulimbufu wa nabi, tugobera nabi nga weyatambula. Mm. Kakati webako, webajia. Umaru gokubili. Bajia nesi vinja cha amanyi. Mm. Na yenga naba kuraishi. Omulabe wa sinamu, tabe la nkomu nafu. Aba araba. Usera hii. Naba kuraishi, nga bala ba, Muhammad yon tafuna, tafuna chi. Omukagu. Naba ntu wabili. Tafuna yengeli jia kuwa shagana muna aba ntu wabafawa. Abafewe wa maka. Mm. Nafuna amanyi. Bali bachiti ya nyo. Kakati nabi. Mungeli chama. Italia ya kuwalala. Mm. Ata abubebale ita. Waba wela nsambu mbabili. Akola nabo endagano. Mm. Tumana yangu. Ono bwe yajja na bano bajja ne batugamba fe tukukiriza nti oli nabbi era tukukiriza bananga nange akusengukira nti fe jangwe waffe obanga wano waganye jangwe waffe muna nyamba tujja kuyamba tujja kutasa ngabo tujja kukuma ngabo tukuma bakazi baffe tujja ngabo tukuma abana baffe ngabo tukuma ebyobugagga byaffe jangwe waffe era kyovolaba ku lutalo lw'ebbadiri olwokuba nabbi yali afulumye ng'avudde ebbadiri afudde madina kilomita 17 okuva e madina okutuuka ebbadiri yali afulumye nga ekigenderwa kirala katonda wamala okusa aya nga zimulagira kukola kirala yasooka kuba kuogera na bali ya abamusenze bonna yagamba naye ekigambo ki kanona angambye bwati mwenamu muri kubanga bali bafuma bwe bali bafuma bagenda kusisinkana bali ababa jjakke ebintu byabwe ababa lese ebintu byabwe emakka baba lese mario na buli mtu yaduka nga buddusi tena chegena ye mulanga bwe mulusi ebyo bugagga byonna bakola chine bakola ki babitwala ye beba itao gende Sham Sham tuwaga manti hati Syria Jordani Palestine ne walu nese endarao ye Sham weyo kati abakuraishi Abu Sufyan wabakunumbirao nebio mga ganga bage ndo kusubula bivanya kukubana abu ujukira surati Kuraishi bismillahirrahmanirrahim liila fi Kuraishin enkola yaba Kuraishi ilafihim enkola yabwe rihlata shita i engendo safari zomu zomucheya eh wasaifi ebisere bibi ebi ekyo musana ekyali kya musana basubulanga mu mwaka emirundi eki ebiri makka nabera bulungi mucheya ne mutogo aha mucheya ne togo kali kakati okusubula oku abakuraishi bayitawo nga bakunumba n'ebyobugagga by'abantu bagenda bazaalu kusa bano bali madina nakwe battire madina kwegamba nabbi kwe kuloza ennyo n'agamba naye singa tugenda netweddiza ku byobugagga byaffe ebibako kakati waba ayagala okusalawo kubanga si baddi gwe tuliko naye waba ayagala okusalawo abuuza bano aba be yakola nabo endagaano nti tugenda kukuuma ng'oli waffe kakati yafulumya ali mu kilomita 17 badiri atenge endagaano egamba waffe tugenda ate bafulumya kati nabbi kati nabbi ngalida atya nti bano bayinza obutakikiriza n'obutakitegeera kubanga endagaano egira kirala kakati nagamba ne obaka busebwe buti mugamba mutya bano bamuhajirina bo bayina ne esungu tubalumbe ekugabo bakitegeera bulungi be bannannyini biri bintu biri bone bakanti sebo tetuina kyosazeewo tulumbe ena ba answari bali saidi gibatudde abye madina nagamba nti n'abantu n'abali wano namwe mukkiriz namwe kye muliko omukulu waabwe n'agamba nti ya rasulullah tutegedde ogenderera ffe mazima ffe twakukkiriza nti oli nabbi nitusalawo kutasa tetuyinza kugamba ngaba banu Israel bwe bagamba Musa nti idhhab warabuka faqatila inna hauna qa'idun
abaganti kanunda balali seyo kugendo kulwanyisa omusajja kye wagula ne baganti Musa genda gwene katonda mulwane fakatila mulwane mwababiri gwene katonda inna huna qaiduna fetu sigadde waru munatusanga koje abanswali bamugamba fetu jja kubera ngabo bagamba nabbi wawe wabula fetu gamba honda kya kulagide tugenda goberera chemba ekitu tuteyo okutegeza nti eri waliyo ebibinja kakati nabbi yali ateekateeka yo da kati agenda okutuuka bano bwakola na bendagaano asenguke agendeyo nga wateeketeeke naye ng'ekyatu tuteyo kunnyonnyola nti abakuraishi tebalina background yaki ya bitabo bali be balina abe Madina ero laba ekimu ku byatuleta obaye kiri musuula eno nti bali baatuma abaye mugere mubuze bali abayina erimu y'ebitabo batubuulire nabbi aba afaanana atya ono aliwane waffe dala nabbi kyeyita kyali nolwekyo ebyo tubadde tulandaze naye nga tuzimba kino nti emirembe egyayita ne bannabbi baagyo byebiyigiriza guno omulembe ogwaffe engeri gye tuyinza okuwangaalamu ne bitwekesa ne bituluŋŋamya tolaba nti tugambye nti babanu Isirayiri bagamba nabbi waabwe genda okoleki olwane ne katonda mulwane ne katonda bano abaffe bagamba ffe katonda ge sa munkole ekyo katonda kyakulagidde ffe tulinaawe ne bagamba twakukkiriza tujja kubeera naawe kugamba namala okufuna kuwagirwa kw'abantu ng'ensonga eyo ebakwatako nnyo kubanga bo bafulumye waabwe ate nga endagalo gye bakola yali yakumira eri Madina nolwekyo okusoma bino emboozi zine zifa ku bannabbi kizaamu nabbi yennyini amaanyi nekikola n'omusingi gw'abawalimu abajja ate nekiyigiriza naffe ngeri ki tulina okweyisa abasookawo beeyisa batya ne bannabbi baabwe abeeyisaawo bannabbi baabwe abaabajeemera okwewaggula n'okujeemera bannabbi n'okubajerega n'okubajeeja ebigambo bya Katonda enkomerero yabyo efaanana bweti nolwekyo ffe tulina okwekeka obutabeera bakyewaggula tuleme kubeera nga bali abajemera bannabbi baabwe kakati ate bwe kituuka ku Sayidina Musa kirimu ekyama ekirala nti ebintu nga bibiri ekusooka nabbi asengusa okuva wano ku beesa egaanye beesa eri Madina si wakubye ekitebe abayudaaya balina ebibinja ebi bibiri bisatu bisatu bano Naziri bano Kayoka ne bano Kuraidhwa abasatu abo bawangalira wa wamu bawangalira ne ba Aus ne Khazraji ye society yawa ye Madina nabbi watuukayo kyasooka kukola ndagaano ey'emirembe wakati wayo ebibinja ebyo byonna byonna mwe muli ku ddiini yammwe simutulumba naffe situbalumba tetukola kiri ekyo newankubadde nga babanu okulayidwa n'abalala endagaano bagirumba era ebyaddirira tuli bemanya oluvannyuma naye kyetwagala okugamba kakati nti nabbi olw'okuba agenda kuwangalira wali awali ebibinja ebyo Katonda bw'aba amunyumiza ku Musa n'abayudaaya kiwanvu nnyo kubanga agenda kuwangalira nabo wali abategeere neyisa yaabwe buli ndagaano yonna gye bakola bagimenya kati eyo endagaano bagimenya nabbi Ghazwatul Ahzab utawulwa Ahzab nti abakuraishi bamala okuwangula ebadiri yamala okuwangula Uhudi basigala banyiikaavu nyo ne Muhammad tuli mukola tutya tulina okwesasuza kakati beekunga ne bakunga ab'e Makka ne bakunga obuka obuliraanidde awo wakati wa Makka ne Madina awo wonna obuka obutonotono
bonabo na bukunga ntipa nemu jetu gende tu wanyise Muhammadi luno wanyise tu malire wodala juzi yali alumbye ne naka nebyo busubuzi bya mwe nolecho babateka mu naka isungu eliyo kakati bwe bajja bano byakwana benda gano bechusa bali baba gamba bana fe omulabe wa mwe na tujja eh nokati mujefe na fe tubawagira si yakasoto ahzab fe wa ahzab ne nabi o eki embero yazibwalira nyo abasilamu ebibinja byonna bye kobanye okwe kobano oku ekobane elyo sunnatullah fil ardi yenkola ku dawe eno abantu beko bana ebibinja byonna byeko bana jukira hadisi ya nabi ya gama nti mbatisa nyo ebibinja byonna lwebiri bakunganirako nga abantu nga abali bakunganira ku sowani emere ku kijuro byomunga aska byomaska byezi ahzabu byonna bajja bano abayuda ni wakanti nafe mje tujia kwe ya namu tubalinze kakati katunda nata sabutasa Salman Farisi ya wechiru uzo nabi sallallahu alayhi wa sallam nti bibi njabiyo nabiyo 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 tukozeki nabiyo tukumi tetuinza birumba ketuba tukola madini ono tumusimeko barita mungeri ya nakani mungeri ya maje mungeri maji aha tetujja kusobola kwanganga betoza madina eba musimako olunya ena tetujja kusobola kwanganga bibinja bifana we bicho nokutona kwa fiji icho nacho jagalo ochiulire bategera amanyi gabo ntuno Salman Farisi agamba tetujja kusobola kwanganga gelfa nabwe elityo naye bali ne nabbi naye mwatu bapima amanyi gabo tulibameka sunnatullahi fil ardi ngeri jetambula Olide wadde bayine nabbi wadde bayine nabbi batwanne tujja kusobola kwanganga bibinjebe na wabula kifusobola okukola tusima no madina tumwetoroze olunya tukumeko before waitirwa nti mukatala tantaka itwa gundi tukumiyo bodi kakati kanonda jaletera kibuyaga empewo bano ne bagwamu enkayana bana abomunda kubanga abomunda waliwo omusajja yasiramuka ninga akweka edini ye kinacho njagalo kitegere yasiramuka ninga akweka edini ye najja wanda binaga namugamba ya rasulullah sinasiramusi ni abantu bechika be bangite bamanyi naye nkuyambe ntia sibunafusi aha mubayi ya kwa bamanyi geno ngo wawe atenga alieri nedda embera ali mtu makole echo aha nsiramuse na ye na kuyamba ya salama gesu gonenge yofinzo tugobako ebibinja ekyo na binachi kola kakati na agenda na gamba abe bali abarumbi na gamba ne manyize ndi msajja bana abali ene abe Madina ndi mu mukago nabo na ye abayudaya bechusiza na abana abali wangu bechusiza bagamba nti mwe mwavudde wala bwe muna muyinza okuddayo ne muleka wano nga bana bali ku buzibu kubanga bamenye babadde mu ndagaano bagimenye bagenda gimenya okulwana bali mu ndagaano bagenda gimenya na ye kimba mukola nti mukwate emisingo kuganti abana abayudaya bana be Madina bana abali namwe mubawa abasajja mumwe babakuumire eno ekikakasa nti temujja badduka ko kuddayo eri ate najja agamba bana ab'omunda nti bali bekyusiza abali munda okumanya bekyusiza okumanya bekyusiza okumanya bekyusiza baga babajjemu abantu babawe Muhammadi kwa kampuni etabuka kakati bali baga tulwane bane baga nti
aba nedda mulete misingo bali bakati ha msaje kya tugambye kye misingo asaje batuvudde mudda ejene likola ki nyiridayo kakati ebyo nabi okumunyiza babanu Israel ne nkwezaabwe kimu mulisize tala ye kintu kiri era olwava bali awadduka abakuraishi wadduka nebaddayo nalangirira nagamba nkana yu'min billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al'asra illa fi bani quraidha agenda kubondereza bani quraidha bamenye ndagano beba bebayambagana nebali mukujjana nafenu munda je tuli olide nolwecho okutunyumiza endagano bano elimu suratul baqara bano batu omuntu bano sayi mwafamu omuntu natamanyi bwani ya musse kanana abagamba nti nabbi wabo nabagamba nti inna allaha ya'murukum an tadhbahu baqara katunda abalagidde mu abana b'Isirayiri okusale nti qulna dhribuhu bi ba'dihha bwe musale ennyama eri mugikube ku mufuomu ajja kwogera yakoze eki ya musse ne bagamba nti entenge efanne etya Mwale wakubuza mtika chante. Aha. Ebuzo bingi. Ebe byonna biigiriza na binti bogendo kuwa. Okuangali na mu. Bari bafana. Bati norecho cha Musa. Karate chilimwe chokubili. Chimu kubiyonti. Chimu mulisiza etara. Bano bagendo kula gana. Abali ye Madina. Ekitebe ekipya. Kya ino kwegendeleza nyo. Eri wamulemi ye Makka. Na ya ate wano. Ayino kwegendeleza. Kwegendeleza au. Kakati. Echokubili. Nti Musa ne Firauna obungi bwe mu Qur'ani kisomoza abawakanya ku Qur'ani Musa tiyayi musilamu nga mumbala Moses weli sifa ne Musa ne Firaun kyekya faye kisinga ye kugamba ze ayate zisinga sule singo Allah amwogera ko nnyo kisomoza ngo je ko kikitwogedde kisomoza abakuraishi bano abawakanya kulani ndi sisi wabaga nti ebye bigambo yabiye gungira aiye bigambo bye wabaga nti oba ino omusajja gwali kopako ato omusajja oyo ajamiyu simu arabu ne wabaga nti bani kulani nga lulimi arabu lungi nyo oseko bulungi ne yakali abaga linga abagamba zine suwa zena gamba hamimu ani ezo zigira boyo sichi alif lam mim alinga abagamba kale kyafayo kya Musa ne Firauna nkuba kifana kiri mu kulana mirundi mingi ate kikolebwa mu hurufu zino hamimu ani nako nyuka ngabi ne musulanga abiri mwenda Allah mwachi akikona ko no lwecho namu mulete yo kulana kifana bwecho esomo zaba kuraishi Woyo umudotu mga ati kula yesomu za abantu bonna kakati ati yesomu za abantu bonna ya abantu bonna yesomu za abantu bonna umanyi wachi duwachi aba kuraishi bananyi rulimi aba suku ukazu akari kwa ukazu akabe nanga ulimwaka naga kayo le sanga obukugu mulimi obukugu wabutuse mulimwaka obukugu wabutuse ate Muhammad wabasu mabinu bana abakuru ba wano badukale bagenda babiguliriza olwo olimi olwoma olwoma kakati kulana linga gamanti namwe muleteye ekigifanana ekirala kulana bwe malo okusomoza abakuraishi ne balemererwa ne bataletayo ikwaya bwa muleteyo aya entono muleteyo isura entono muleteyo isura ngateje baleta ne balemererwa abantu bonna baba balemereddwa kasita bana abakuru abakuraishi bananyirulimi kininga kakati abakozi abamakolero abakola ennyonyi bwe balemererwa okukola ennyonyi efana concord yavana mu service concord tugambe kale ani ennyonyi yonna bo bakakensa mbi ennyonyi bwe bamalozeremererwa atani anajikola ate kutugamba nti abali meddu abakozi banyonyi bokka faba fese kyatulemye ate mwebaani kubanga mutunda abakozi banyonyi bwebeeranga abarabu abakuraishi ani balimu okutegeera yabalimu okukyalenjinga balenjinga muleteyo ekifanana bwe kiti
Musaila matu kule kathabi. Wano msijia mwita musaila matu kathabi. Mm. Nagama nsijia kule taivu. Hey. Nyo katikari. Na hivi. Na hivi. Hey. Nagama alfiru enjovu. Mm-hmm. Malfiru enjovu. Yeruwa. Lahu zairu ntua wei ismai. Eina, kasiru. Eina embobo. Embobo nyipi. Nyo kati genda maso. Nebigana. Aba manyi. Ante bintu biyoku manya. Si monopoli. Si uli omuti ya. Esio nebe. Nyamba owangiti. Wano wali bakabaka olimi uruwarapu. Wano emaka. Mm. Ebi gambo biye wali ese. Tebina kebisemberera. Bigambo ya Muhammad. Bigambo ya Muhammadi. Na ganti. Ebi ya Muhammadi anti biru deoche mufamu mkurashi. Mubi nyumiru wa. Mula anti biru unji. Nebi yange mbiwe miaka kumi. Neba mugana. Nonecho, abakureshi wanga bali mwa okutari njinga kurane. Yeah. Teri yu ate, fena tubatu ale mwa. Eminembe jona jiba jare mwa. Kakati, kukuno mlembo inzo kugeno gamba. Nti, kurane teri yu. Weli. Okujako ayati shaitwania za Salman Rushdie. Yeah. Tebina makuru. Tebina yani jivya fidel. tebina makuru. Mm. Tebina kana kurane. Tebina webijifuganyiza. Era abajiwa publicity abaga manti atakati milioni kwa $60 mumute bebajiwa nenda kani kumanyika te chi teri ani eriudawa era efuganye cha kukurane Sheikh wa yugede no gandi kuli nabi yajanga ne chamagero che dara nabi Musa yino mugo na nabi Isa yajanja banga manti onyanga abantu bogede Qur'ani ino jide mulimi kiringano ti tuli mulimi Luganda Nenga umusajja yogera Luganda tubitegeya nafe gamba yiya ebyo chonto mebwe kitinga biganye Qur'ani eno kya magero kya mbaka sallallahu alaihi wasallam ekisingira byekino kyetu twogera kone ganti buli sura gyosanga ngetandika ne nyukuta sino ensirifu kyebetegeza zitandikira mu sura alhamdu bakara Alif Lam Mim Hamim Yasin Twaha we don't know Yasin but boba bafunz abamba eri kumona maguno gwa ku challenginga enyukuta zimu sura abeni mwenda zigamba tieno kulani Muhammad jalina jasomesa Ekole kwa mzine nyuguta. Elabu liwotandika alif lam mim dhali kalikitabu. Yasin wal Qur'an al hakim. Kwa gamba, yonna baraza kukurani. Tuaha ma anzana alika al Qur'an. Yonna kurani. Echitegeza, nti kurani ino. Ekole kwa mulimi ruwarabu. Abagalo kureta yejifana nabuji. Echama gero chaina, echisinga yokubera, echama yimu kuwagira obwa nabibu. Kurani ino, etasoborwa. Kuleta yu chijifana na okufalu ya limea abakuraishi. Bananye nuli. Eta ina. Katima ni ya kugama kandu. Nti. Olwalero waluo. Lebanon. Wali yaba katulichi. Yeah. Baba sumesa kugula maulimi uruwarabu. Bamu sumesa mchi. Uruwarabu. Na ye. Ebifana yiba kuzesa. Teri yu chisinga kurani hadisi za nabi. Ela bamu sumesa kurani. Yoko la vila kubajibijia mkurani. Nemisi ya yu American University. Esumesa yu. Ba professor bakatulicha basomi olwala bangi kale bo bali tuyambye ni wait example izinja ah ah tin Muhammad yepa panka fabali mu American University oba Lebanon tukoze echi fetwiz de wona bino teri yo okutusa enseno kwiruka norecho ekyamagero ekisinga okuwagira obwa nabbi atenga kinenja okubya magere byasokawo Nagami bili bebali kolanga ebya magero nabbi yenyini ngachekolera olwafa kwisimuzuma eno kulane kya magero kya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ate kya sigalawo nga kichalenyinga nokusolwa alusalam tv program joliko program Emboozi mu Qur'an tulimkadu wa Sheikh Abtahiyyu Kinobe nga atunyonyola lwaki ebyo nabbi ajja lwaki nabbi aliwo Sheikh atugenda kumaliriza mu lwaki kamuno obusembye yo omuntu wa musilamu aliyeyo ndala imamu obwo muwali muwali bonna wonna kya kuiga ki kyomufundiza mukino aina ko isaati okubera nti tagwa mu ebyo banne bibagwamu aba Emboozi yaffe ewanfiye no.
Netuja tuka na kumina maji tuwa tuwa uza. Tugeze tuko na kumikoni. Muprogramu eja. Kujia kwa nguwa. Na yenga. Choyinzo kujiamu. Nti. Kurane. Ekitundu kiwanvu nyo. Kirimu ba nabi. Aba soka o. Nemirembe jabwe. Nenge jibata ambulamu. Beba tuigiriza okuguma. Kwa kati fetu zimba. Kati chetu kwa. Tuzimba. Tuzimba dawa. Tuzimba. O kusomesa abantu obusilamu tubako olo kujja obusilamu era bino bitundu chapter sa mu Qur'an bibe nyini kyebikole ekyo kunyweza abantu kubazimba na kugamba nti tasdiqan bay kugamba aya ngera bide nti ekakase ebyagisookawo ate nenyonyola bino tafsira likulli shay'in enyonyola bino kugamba nti okawonvu nakagange kyinzo okuwangalamu tuyina kubijja mu bino mpola mpola kuyanza mukadde wa Sheikh Abtahiyyu Kinobe okutumesa tubaza banafi mwenaba deyo kula mulimu guno kubangu batuka ko bulungi bali mbyuma omukulu Anwar omukulu Mustafa omukulu Akram omukulu Mohsin na mwenaba liyo kuza mulimu nene nyoko banti banafa bali bwe batulaba temujango ko Allah tusinka nyumundo mulanate tubagamba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.